abasikiriza ba Ugandan Community Radio ni Munich okuva munsi yonna mbalamusiza era nga nsinza no mu studio za Ugandan Community Radio ni Munich mu Germany. Amanya gange mpitibwa Bbaale Aloysius muzei wa kasi era nga mbaletera amawulire mu Luganda okuva munsi yonna kuluno nja kusomoka agalungu ennyanja n'ebibira nkuletera amawulire okuva mu buli kanyomero kansi. Umurundi gonja kutandikira mu Central America mu gwanga limanyidwa nga Peru. Iyo jinava ngende mu Atlantic ngende mu kazinga kamanyidwa nga Cuba. Wenava mu Cuba sigale awo musi etiwa Ecuador. Egwanga liri mu Central America. Iyo jinava kosinga Atlantic ne yongere yo mu Finland. Wenava mu Finland kumewa no mu Europe. Iransi vile musi etiwa Austria. Nja kumaliriza nganeko na komu Caribbean Sea. Nkutwali musi etiwa Haiti. Nkubuli rakavate akagudeyo. Ama uli leketufu nye ukuva mu Peru. Gate geze zanga polisi ya Peru yate geze zanga avalambuzi avasembie yu kwa abo. Avali bali mede mitundu cha Machu Picchu Pueblo. Bwebanu nudua. Avalambuzi avasoba mkumi satumuru nana. Ngamuli muba nansi na avaguira. Bwebanu nudua ukuva mkitundu echo. Jiba mazeni na kwetanu. Okuva omugagwa mkitundu osho, oguitibwa Vilkanota, lwegwabi imba negono n'olugudo lw'eggaali y'omukka, olwali ekkubo lyokka erituuka mu kitundu ekyo. Omukulu wa polisi ayitibwa Kano Santiago Viscon, yategeezezza bannamawulire ng'abalambuzi 1277 bwe bajjiddwayo wiiki eno. Amawulire ge tufunye okuva mu nsi eyitibwa Cuba. Gate geze zango bubuyinza mu Cuba beba wadaba tuze baye emyezi ebiri okuwandisa emmundu zonna ze balina era ne bategeeza nti abo bonna abalayita ebibuuzo by'abobuyinza balina eddembe okusigaza emmundu ezo. Kino tekisera kuba kya bulijjo naddala mu ggwanga erimanyiddwa nga Cuba eyitakkiriza munnansi atali bitongole bikuuma ddembe okukkirizibwa okuba n'ekissi mu nnyumba. Naye bino byonna bibalibwa ng'ebibala ebituukiddwako. Bucha muganda wa Fidel Castro akwata buyinza n'agenda ng'akyusa amateeka agamu agali gafuga Cuba. Bwe tukrosinze Atlantic ne tugenda mu nsi wa Argentina ne tusanga ya amawulire agagamba nti omukyala akulembera Argentina President Cristina Fernandez amanyiddwa ng'omukyala atasirikira kimuli ku mutima. Kumulundi guno yakawanga mudde era n'alumiriza omumyuka we Vice President Julius Cobos nga bw'ateekateeka okutabangula Argentina nga n'ekigendererwa kye ky'okumwamulako gavumenti ye yeddiza obwa pulezidenti ng'omwaka 2011 tegunnatuuka. Mukyala pulezidenti yagambye nti omumyuka w'ono alabika nga kati yakulembedde mu bululu bw'okulonda kw'obwa pulezidenti obw'omwaka ogujja afuuse mawale ateekateeka omumwamulako. Era nga kati enkola gy'akolamu si ya bumyuka wabula okubeera ku ludda oluvuganya. Muwuliriza amawulire okuva wano mu studio za Ugandan Community Radio in Munich mu Germany. Ecuador. Abobuyinza mu Ecuador bateekateeka amateeka amapya aganaagana emmotoka ezimu obutatambulira mu nguudo za mbibuga mu rush hour. Ekyo kisuubirwa okujja emmotoka ng'emitwalo 8 ku nguudo z'ekibuga ekikulu Quito mu biseera by'okunyuka. Mwami Augusto Barrera ng'ono ye meya w'ekibuga Quito yategeezezza ng'ekibuga bwe kiteekateeka okuwera ennamba z'emmotoka ezimu ku nguudo kyokka ng'ennamba ezo zikyusibwakyusibwa buli mulundi okusobozesa abaavuza eggulo obutavuga nkeera. Kino bwe kinaaba nga kikoze kirabika kiri mu kwerula etteeka eriteesebwako kati mu Ecuador ery'okussaawo ennaku ku buli muntu kinnoomu obutakkirizibwa kuvuga mmotoka. Kinajjukirwa nti ekibuga ekikulu ekya Ecuador Quito kibalirirwamu emmotoka 41,500
etusuubira okutambuza abasaabaze miliyoni emu n'ekitundu buli lunaku mu kibuga ekibalirirwamu abatuuze miliyoni 2.2. Getufunye okuva mu Finland gategeezezza nga waliwo omutuuze omu wa Finland eyakutte $200,000 n'agula etikiti okuva mu kampuni ya Virgin eteekateeka okutambuza abantu omwaka ogujja ng'ebatwala mu space. Kampuni eno ey'omu Bungereza eteekateeka okugulawo okutandika okutambuza abantu nga bagenda mu space. Wetwogerera nga kampuni eno ey'omu Bungereza eyitibwa Virgin Spacecraft eri mu kwegezaamu ng'etestinga ebizungirizi byayo ebinaatandika okutambuza abantu okugendako mu space omwaka ogujja. Getufunye okuva mu Austria gategeezezza nga abasawo abakugu mu Austria bwe baasazeewo okutembiza 29 nga baziziika muziranga namu balabe bwe zifa obudde bwe zitwala okufa bamanye ekibaawo singa akabenje ka avalanche kaba kaguddewo. Okunoonyereza kuno kwalinnyiddwamu eggere ababeeyita abalwanirizi b'eddembe ly'ebisolo era ne bakoma kweza 29 tebaayongedde kutta ndala. Akabate kagudde mu nsi eyitibwa Haiti, musisizi Sabyalo bwe yayise mu nsi eyo n'atwalamu n'ekibuga ekikulu Port-au-Prince. Wetwogerera ng'omuwendo gw'abafudde gusobye 200,000 ate nga gukyali 4. Ekibuga kyonna kumpi kyasaanyiziddwawo nga kw'otwalidde ne offices za United Nations nga mulimu n'abakozi baamu abaafiiriddemu. Amawanga mangi geeyamye era gatandise okusindika obuyambi mu Haiti naye ng'ekiri eri tekyogerekeka. Emirambo gyasaasaanidde ekibuga ekikulu era nga gimala gaggyibwayo ne giziikibwa buli wamu awatali kumanya ani gwe baziika wadde okubaako omukolo gwe bakola ogw'okumuziika. Bannaffe amawulire gakomyawo, musibe oba musule bulungi yonna gye muli mu nsi gye musinziira okutuuliriza. Nebaza abakunganya ba Ugandan Community Radio abasaasaanidde ensi yonna. Nenvaawo ne nebaza abawuliriza, nenvaawo ne mmatiza abawuliriza nti n'okufa kati tujja kusobola ng'okulya amawulire okuva mu nsi yonna wano ku radio yaffe Ugandan Community Radio in Munich. Omusomi nga bulijjo mbadde Bbaale Aloysius muzeyi wa kazi era nga nsikadde wano kibuga kye Munich mu Germany. Bulijjo okumanyanga ebisingawo musigale ku radio yammwe UCRM.